Alhamdulillah ekibuuzo ky'obuuzizza nkugamba nti bwe mbadde njogera ku buli azaamaanyi omuntu ambuuzizza ekibuuzo naga nti senga nzize Sekahati mune nkubbako essimu kyokka bwe mpulidde babuulira mu muzikiti obubi bw'obuli azaamaanyi ne ŋŋenda ku dduuka ne ngula essimu eyo naye ne nti okwereeta mu maaso go kugaanye nti munnange essimu eyo gye nnakuwa yino ngikoze ekingikuddizza oli abuuza nti senga ŋŋenda ne ngireeta ne ngikuwanga ekirabo ne nkuddizaawo essimu yo ewa Katonda bisigala biri bitya nkuddamu nga nkugamba nti ekizibu oba okikoze eki oba okimazeewo ekizibu kyange kibadde kyaki kibadde kya ssimu era Allah subhanahu wataala ajja kumanya engeri gyabikola ki gyabitereezaamu kubanga ebbanja limaze okukola ki limaze okubeera nga livaamu era oli obunyiivu bwabadde alina Allah yennyini ajja okubeera nga abukola ki abutereeza kubanga banabeera nga talina kiyeetaaga tajja kubanja naye omuntu yenna anatuuka mu maaso ga Katonda yenna nga alinayo kya obwetaavu ajja kukola ki kubanja kubanga nabbi yatugamba nti omusajja yajja eri nabbi namugate kuzu mazulamati min fulani gundi oyo mubanja njagala okole ki agati omuntu ajja kuja kunaku lwenkomerero agambe nti gundi oyo mubanja mugyeko ebbanja lyange allah amugeye naye gwobanja nga tayina tasobola kukubanja naga nti waba tayina faliyakuzu min auzaari bazijeko ebikyamu babimuteekeko tubeere nga tutereerezaawo ebitabo ekiraga obuzibu obuli mu buli azaamaanyi kyomuntu agenda kuloopa mu maaso ga Katonda ate Katonda ye ewe tayina gwagenda kubikira kuki kuliiso kumanya tayina muntu gwagenda kukola ki kugamba nti ono yali mukulu sijja kumuvunaana ono yali wakitiibwa yali mugagga mwenna mu maaso ga Katonda tugenda kubeera nga tubaki tuyisibwa kyenkanyi kyabaga nti inni haramtu dhulma ala nafsi nze neziyiza obutale azaamaanyi ate nga nsobola wajaaltuhu bainakum muharama nammwe kifuuse haramu okubeera nga muli azaamaanya nze owamaanyi bwe mba sisobodde kuvunaana ate manya kuli azaamaanya gwe atalina maanyi lwaki oli azaamaanya dabira kunze okugambe nti obusobozi mbuyina obusobola okukuba omuntu naye simukubye obusobozi mbuyina obumuvuma nga tasobodde nakunvunaana naye simuvumye kalinawo ate omunafu okusinga kunze tosaana kubeera ngaokolaki وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته